tetenkanya sababako wote go mukisa funa wokolera ensozi no busozi bivawo. It is a process. Yes. Tewali mugagga omulokolo oba atali mulokole alina sente ngajjukira nti obwavu bwagenda nga 15 ogwokubiri ng'ogulawo obuguzi akawunti ng'ofuna bufunyi passport yo ng'ofuna pamiti yo ogenda mpola mpola ogenda olaba ng'olinya ennyonyi esooka ogira oti ogira nga poloti bagitunda miliyoni 8 nga 8 kitono kitono ng'ogigula ng'oteekawo ennyumba ngabatandika okugamba omugagga waabali tewali mugagga yemanyi nti mugagga bamuyita buyisi buli mugagga akyakola nabo bagaggawala ngambye eki tewali mugagga yemanyi nti mugagga abamulaba be bamuyita kati eriya ndabanga amanyi namalako yes naye atenze gyendaga wala lugendo nakatambulako kitundu kya mayiro naye oli agani singa ninga bugingo nze mba nkitabuti kina kyenjagala kirala munsi muno nganjagala ki naye tuli bano tuli mu tenti njagala biliyoni 10 ebintu byenjagala bwe ntandika obinyonyola ogamba bugingo tanafunako kantu naaka naye nebaza mukama wendi swabi naawe wali wakwegomba naye ate weetaaga okwegombesa okukirakaawo ekisa kya mukama kikuviireyo mu linnya lya Yesu.